kusima ngokyali mulamu abantu basime nga balamu tulinde kufa naliko kulumberwa katulugwama nentunulira abantu omuwendo gwa ssente gwe baleeta mikwano gyeyita mikwano gye ssente zizaleeta nga mpitirivu nga singa bazimuwa mulamu nakola ki neyagala kati nze ku birthday yange sazeewo mikwano gyange bokka siyiseeyo sigambye bantu ali ku lisiti ye mukwano gwo nfanfe era bwoba waliwo gweweerabidde si mukwano gwo bakwano bange bakati kati gundi omulako seguya baji bataliiko naye kati waliwo abamu mikwano gyange nga sayagadde kuteekako ba mitwalo 2 seguya gwawa musanvu seguya gwa mujemeka seguya bali mukaaga sayagadde bateeka ku lisiti nina emikwano mingi ate buli omumanyirevu wakola ki wakusobola nakoze lisiti eyo ne mbateekako Zake Bani Maulana Kamilioni Gravity Honorable Nsereko mwena banywanyi bange mumpe sente wanje bampe sente rain sagala byakumwishinga happy birthday omusoyisoyi ere postinga ngomaze okumpa sente olinga agambo gayabagula n'omusango asina naye bali bakwano bange mbamanyi kyobola Saturday namba ya simu buli gwe nataddeawo amanyi bwanfuna bali tuli tuti Rain abayimbi kimanyikiddwa nnyo nti sometimes basaba obuyambi nga bali mu mbeera embi oba nga balina ekizibu ekibatuuseeko essaawa eno watadde lisiti bakuwe kasimbi wonaafuna ekizibu onaatugamba ki siri mu kizibu first and foremost siri mu kizibu natadde lisiti ya mikwano gyange kujja tujaguliza wamu nange ekyokubiri bampe omanyi ng'olina mukwano gwo kati nga bw'onaabeera ne Maulana mwe mumanye neeyisa gye mweyisa osobola omusango gagwe mpa ssente okitegere waliwo abantu bensanga nga bw'obalabye ku lisiti abo titwetaaga kunnyonnyola nnyo bakimanyi njagala ssente kino kyanjawulo kino okusabiriza oba abayimba obamanyi nti bibaawo ne batandika okugamba nti batusabiriza waki osabiriza abantu nga tosobola okwekolera okusabiriza kuba kugootamanyi sigambe nti sirina nina era sigambye kunnyongerezaako birthday yange I'm celebrating 31 years so bakyali bange babuulya kyobola sayise buli omu babuulya diro saagala nnyo birabo biki njagala ssente ekyo kyenjagala okuba eri bakyali bange tewabanyinyonnyola era lisiti ndowooza wagirabye buli omu namutedde muhanje $3 Katikkiro Charles Peter Mayiga saagala ssente njagala mpe ettaka ku Masaka Road futi 5 ku 10 nekulisi kyekiriko ekiriko lisito nagiraba Katikkiro Charles Peter Mayiga w'ekitimbo yasembayo wansi namba 27 futi 5 ku Masaka Road saagala nnyo nga tuyise ensangi si sente tetuyite ensangi ayina otuteeda okukulangira mikwano gyo nga gikulangira basobola ate tekisobola taba mukwano gwakulangira akulangira taba mukwano abo bakyali bakuoya tebasobola kulangira tebasobola ate abamu bebaŋŋambye abamala bankubira nga tetuli ku lisiti nina abatali ku lisiti temuli bakyali bange naye namwe munkoleke saagala bonna bassaako lisiti yali badde nnene tusale ku nsalo kapost kaidi kenzo wakarabye nga asinkana omukulu era gwe ng'omuntu atamukkiririzaamu oli hape nakyo omusajja agenze sakira kenzo njamwogerako nga engeri gyali ku lisiti ate aliko akakadde kalamba engeri gye yasinkanye Museveni ayongeremu 2 era kenzo nyongeramu 2 kamu 2 saagala kwogera ku kenzo kusinkana Museveni because byenjinza okwogera ayinza okwekuba asooka mpa akakadde bw'anaaba akampadde tujja kwogerawo abiliyoni ezaayogerwa nti zigenda fuluma ziyambe industry Rain Gome yavaayo n'ogamba tokkiririzaamu na bintu ebyo byonna bye bakola tosubiddwa amajja essaawa eno toli ku lisiti remember that obuzibu bwe nnina abantu abali ku lisiti bagiza okwekya so saagala nnyo tubabe biliyo tujja zoogerako olulala omugenzo ogerwa Museveni tujja nga birthday ewedde ensonga enkulu ya birthday tugenda kunyumirwa wano kigenda obeera wano kusibyangu hotel live band egenda kukuba kuva ssaawa 10 paka ssaawa 6 ez'ekiro buli muntu jangu oyimbemu okubemu ka freestyle weeyagale ocelebrating amazaalibwa g'empologoma toyina gye wasaze jejo jejo 3 mugunda
biki byofunye mu myaka gyo era nebyosobola okugamba kwebaza Mukama n'ogamba mu myaka gyange gino ngezezaako okwakivinga gisangisa nfunyemu emikwano era kyova olaba ndiisizaamu eggaali ate alina mikwano kino takikola okitegedde era by the birthday bwekuba mbayita mbabuulire abaakoze n'abatakoze right ow'ettaka 5 ku 10 yali mpadde oba teyakoze principal mutaddeko mmeka principal aliko $2,000,000 sibutono wandibadde nga 5 nze njagala okuva gyali osaasira musaasire simusaasira wabula nze njagala okuva gyali obugabo obusemba era abakula twagala sente saagala kunnyonnyola njagala sente eza birthday ez'amazaalibwa bannaye mujja kusibyangu wano tujaguze tunyumirwe abali ku list saagala